Abakulembeze mu district ye Kyegeegwa nga bakulembeddwamu omubaka omukyalo wa district eno Flavia Lwabaholo Kabahenda wamu n'omubaka akiikirira Kyakka North Paulo beebazizza okulira enzikiriza y'obumu Omukama Ruhanga w'obusobozi Bisaka olw'enkulaakulana gy'atuusizza kubakkiriza mu nzikiriza eno. Omubaka Flavia Kabahenda mu kwogera kwe yeebazizza ow'obusobozi Bisaka olw'amaanyi g'atadde mu kulwanyisa sitaani nga kw'otadde n'okulwanyisa obwavu mu bantu wamu n'okugatta abantu bonna ewatali kusosola mu ddiini yadde eggwanga. Tata Mukama Ruhanga obusobozi oyongere otusambire ogaruka otambire disitulikiti yeitwenu nuko itwena twikala obumugumu okwawukana kweyokia Tata Mukama Ruhanga. Ate yo mubaka we Kyakka North Paulo asabye bannaddiini abalala okukomya okukozesa okutiisatiisa eri abantu abajja mu nzikiriza eno ey'obumu kubanga tewali gwakaka kuyingira nzikiriza eno. Kabuni kagenda hali enyikiriza ezindi nezange zinu obusobozi obwabaire naijja kubunga habairemu ebigambo obundi ebitakusebeza abantu abandi babagira ngu mutaazayo gumanyawaazayo noba waasiisikara kwonka ninteeka ningira abantu abajya buli muntu owaaruga omukaye ow'obusobozi yiija yayegesa kuyamara kwegesa taine na muntu owuyafoosinga kifuba ngi worugaaho oije hanu otahe mu nyikiriza y'obumu n'abaatahamu baatahamu ahabw'okukunda kwabo so oine emirembe yaawe kwija okareeba waanurirwa okanurirwa waaba otanuriirwa bakakwata omwana okakora ki. Mukolo guno Omukama Ruhanga w'obusobozi Bisaka ayingiza abantu abasoba mu 378 mu nzikiriza eno era n'ayambaza abaweereza ab'amakanzu abasobye mu 784. Ow'obusobozi mu kwogera kwakuutidde abaweereza abo okwagala nnyo Pulezidenti Museveni wamu ne gavumenti ye era n'abakuutira okweyisa mu mbeera eweesa enzikiriza yaabwe ekitiibwa wamu n'okukola ennyo okusobola okugoba obwavu mu nsi eno. Kabala bweyingira ekola n'amaani omugonza Ruhanga liboleka mu bikolwa ebirungi ng'eisomo ly'okugaba muyinda lyo liri mu bikolwa ebirungi obagabire muno bagaba muno emirimu yarubatakulungi emirimu yarubatakulungi hati kandi n'ahandi hoona batandika kwega atiko kwenda kwa kapieni nabo bongeye kwega kandi nikwega nibuyiha kakabaraka. Abaweereza basiimye ow'obusobozi Bisaka n'ebirabo era nga wabaddewo n'okuvuganya okuva mu itambiro ezikola obukwenda bwe Kakabala. Leeta omwana ono okumuwonya obulwadde namuleeta atabuse namuleetera kumuguwa naye kaakati emiguwa si tebakyagimusiba era kati ky'omugamba akitegeera bulungi.